How are you? I know why you work a Munango kulabako. Munange. Kwaze no bayitayo bacha. Bayitawo kachinga. Kachinga. Village kachinga. Munange. No, mami ali acha. Tugende tumulabeko. Kale. Abagala nababo. Mutandikire. Omuwala tumukuumira ddala teryamukwatako. Teryamukwatako baaba. Amiina. Nga yamanyira waali. Maama amanyi baama kawala kalamu. Sobola kuzimanya. Bannange tutambudde nga tetutuuka paka we tugozeza nti ewaaba Stabua yewa ne batulagerera nti oweta Kibaale Kachinga netutuuka era tuli basanyufu nnyo bannange. Okuba nti omuwala wante nandize ne munyanjula mbutongole naye kati ate Oluganda olwedde lutukugira mwana wante naye wante era munange wanje wekusoosa okujja wano bambi nawulyako nti dadi yafa. Ntekeko ettaka nange dadi wumula mirembe. Yandibaddewo bambi n'omugulira kasukaali naye Allah bwatyo bwe yasalawo yagera esire tola ampembejjeemuko kubanga akuwembezze. Evans. Kati Evans gwensinga obuwanvu oba singa Stabua obuwanvu? Evans kuyise mungi emeka. Kimugamba oba okimugamba naawe totusirikira. Waliwo Evans obi yeyogeza ebyennyanja mulowooza nti wannyaanya. Waki? Mulimala mukwata lubona. Nakasuka. Stabua amwekwasa akaaga munakyalo munnange. Mwannyinaze toleba nte. Tusiiba naye ku Duster Street. Muwera naye ku Duster Street. Gwe mwekwasa ekolowooza mwannyoko. Naye maama omuwulidde. Evans agambye singa abadde si wante nandizze wano ne munyanjulira ddala. Maama engeri gyazzeemu ogiwulidde. Nawe oli wante tawakanyiza kyakujja kiza maama yayagala dda. Ne Stabua akyasobola otwala kuba obugumu bwaliko mugumu. Family ya Stabua ikosobola gikolamu emitayimba ne maama nedda maama omulabye ne maama mutava mu kifo era roofing yekwate mubeekwate oyo tava mu kifo
Stabua bukyanga Evans mu kifo ky'okugera Stabua alina omwana omukulu ya graduate ngali wana ali ku maama we bavubuka kwewunza Maama yalina ssente Maama asobola oteeka Maama asobola ofujjirira Maama yalina obufumbo ssente n'abaana bali mu bizinesi za maama eyo osobola omugyamu kati omwana bino bimwekalambiriza kisinziira mukwano gwozze nagwo ani waliwo emyaka nga kati magi tegaliiwaawo gakusokola kati nga laavu yegaleeta byebyo omukazi omukulu yagamba wallahi saamanya nze namulabako omukazi wallahi nange saamanya ngenda okulaba nga olubuto olukulu baba kati jjukira bw'obeera omukulu waliwo ebingi nnyo ebikulowozesa nti kubanga n'okubanga otuuse menopause waliwo by'otandika okuba nabyo ebifaananyirizanga ow'olubuto kaakati olumu tomanya kati batera oddumanya wakati w'emyezi 6 ku 7 bagenda bakugamba mulimba n'abakazi abalina embuto zaabwe anti nkugambye nga bambi lunene yalowooza yakkuse kumbe omwana ali omwo kati otuuka ne bagamba maama nasolo wasobya nti ate gwe kityo nga tekyegendedda kuba kusoba ngaba oli mulalo era even above age sebo waliwo under age emyaka egiri wansi n'emyaka egisukkulumya okukuba kusoba kati gulaba nno kati nga bakubuuza nno ekibuuzo ekitiisaamu tata w'omwana omumanyi ate ebiseera ebisinga kitera okujja nga mwali kusomba okwogera emyezi ng'egyo kabuuka bambi mwayisiŋŋanya byammwe oba mukulu munno era naye wakukubira essimu gwe kimanyi wanfunisa olubuto omubuuka ng'abula sayima abantu abo gye bali gyojja gyogenda kaninde kati ogeyo abakibambi obakwasa bo nga baageyo abaaliyo leka neyagalire mu kaseera kano buli kimu tayimu etuuke tubabuuzako mugamba simanyi bw'oyanjulira jjajja yaŋŋamba nga wetwakolera vidiyo naye kati jjajja wange ne mulago omuwala nga gwe awo aba akusika eriyo kati kibuli okuva ku nze yasika ya ante nayakubukayo bukuusi aba asika eriyo ayinza okutya ayinza n'okuba olabika obuyaaye jjajja taliyo ninga yatondawo jjajja ne Chris Evans twage ku jjajja njagala Chris Evans taddewo se njagala otuwe ku jjajjaawo tosobola kubeerawo ng'abaana abandi obakubisa jjajja otutwale ne ku mudaala ku faamu y'ennyaanya kyeka kiteeka wanetwe ku kibegabega jjajja kutumidde mukazi watunoye baayeba bakazi ebyo mwagala mugamba katono mulina nze muwadde n'ekibegabega nze kuva Chris Evans nga bakazi wali omenyeeko omutima mulimu Jamila Kalungi omukakasa omwana atunulanga ekyokulya ani yamenya omutima Chris Evans ne Chris mufere gwe mufere wa laavu kale tabula pale service wasanga national